Ugandan lifestyle. Amanya azisiga omulishiti mwebale kulaba kosa nokugoberera embozo nazitubira tubateredde. Akatino no a Pastor Ssenyonga akutte abagobereza abagenzi ewa Brother Loni. Banobo nabo nabasumba Brother Loni Makabai musumba, Pastor Jackson Ssenyonga nono naye musumba akutte abamu betwandisa abakozi be oba abagoberezi mwattu baneno nalabiko okubanga abasibisa kati nono ababiri baneno basobodde okubanga asibya kwe kubadde omukyala manyikiddwa nga Kamiyati Nasali Bisasu oyonono nga manyikiddwa nnyo nga Mama Bridget omulalanga ye Peter Ojurongo onono nga naye abadde mukuumi ku church ya Christian Life Church esangibwa Makerere nono abakozi okwabadde Kamiyati akosane Ojurongo oba Ojurongo banonono basose kubatwala ku polisi eriranyawe kanisa y'omusumba Jackson Ssenyonga basose kukwata abamu kubayambi ba Pastor Jackson Ssenyonga okwabadde omwami waswa erango ono yakwatibwa ku mande ya wiiki eno era naye naggalirwa mu kaduukulu nono waneeno bamujjawo ku lunaku lwabadde lwakubiri ekawungeezi ate ne bamwongerayo okumutwala ku kitebe ky'abambega ekibuli oba okubatwala ku kitebe ky'abambega ekibuli enonono gye babajjiddeko statement era oluvannyuma ne babateera ku kakalu ka poliisi oluvannyuma ne baggulwako emisango misango ki gye bagguddwako bagguddwako emisango egy'okutiisatiisa omusumba Jackson Ssenyonga kogatta ne Israel waswa nga nonono ono ye munnamateeka w'ekkanisa eyo eya Christian Life Church e Makerere omusango gwabwe ne gugenda ku file number GEF 10/5/2021 ye file number kati nonono baneno we bayimbuddwa omukyala Nasali ne Ojurongo bategeezezza bannamawulire ne babagamba nti nno ekyabaleetedde okukwatibwa ye musumba Pastor Jackson Ssenyonga okulowooza nti nno balina ebyama bye bagenda okusomola babitwalire omusumba amanyikiddwa nga Brother Loni bagambye bwe bati nti obuzibu bwaffe ne Pastor Ssenyonga buva mu kugaana kutuukiriza ebimu ku bintu omuyambi we waswa byabadde abatuma okufuna okuva mu basumba be batakwatagana nabo kyokka bo ndowooza ne bakaluubirirwa okubifuna yagasseeko n'agamba nti nno abadde akola n'omusumba Ssenyonga okumala emyaka ena nga bakkaanya oba nga bakkaanya okumufunira obujulizi obw'obulimba okuva mu kkanisa ez'enjawulo n'okusomba abantu abawa obujulizi obwesigamwako nga bwe bakola oba nga bwe bakola ebyowunyo kati nno omulala eyakwatiddwa aye Ojurongo nga we nkugambye agamba nti abadde wakola gwa bukuumi ku kkanisa eno ebbanga lyonna lyamaze ewa Pastor Jackson Ssenyonga agamba nti nze mbadde vunaanyizibwa ku kunoonya abakazi ne baggyibwako obujulizi naye nga bwakuwaayiriza owulira abadde avunaanyizibwa ku kunoonya abakazi ne baggyibwako obujulizi naye nga bwakuwaayiriza kubanga tubadde tunoonya kyakulya nkugatireko era owulire kati nno
Wano Ojirong yagambye nti ejimu ku mirimu gy'abadde akola mubaddemu okulondoola entambula z'abasumba abamu ekintu kye yawulidde ng'akooye era nga mu butuufu kiteeka obulamu bwe mu matigga. Kati ya Nassali agamba nti yakwatiddwa ku kkanisa n'atwalibwa ku poliisi eri ku kkanisa y'omusumba a Jackson Ssenyonga we baasuze enkeera ne batwalibwa ku poliisi y'ewandegeya oluvannyuma ne babongere ku kitebe kya poliisi ekibuli gye baateereddwa ku kakalu ka poliisi. Nassali nono yagasseeko n'agamba nti bakwata Ssenyonga yafunye bujja kubanga bagenze mu kkanisa ya Brother Loni Makabayi ne Ojirongo okubega kyokka yalowoozezza nti twabadde tugenze kwogera byamabye. Kati ndowooza owulira entalo ezitandise okubeerawo mu basumba oba ezatandika okubeerawo mu basumba. Mama Bridget ne Peter kati byebyo. Kati wanonono omwana wa Mama Bridget yayogedde bw'ati amanyikiddwa nga Brenda Nakigudde yagambye nti maama we amaze n'omusumba Ssenyonga emyaka mingi. Yasooka okukolera omusumba Pastor Augustine Yiga omugenzi kati kyokka Ssenyonga n'amupaaza era n'amusuubiza byonna byabadde amuwa agenda kubisaamu ndowooza emirundi. Yamuwa ennyumba okumpi n'ekkanisa nga ne ssente ze yali afuna ew'omusumba Yiga 5,000 yazongerako n'amugamba agenda kuba ng'amuwa 10,000 buli wiiki. Kyokka ekiseera kyatuuka n'atandika okumuwa 5,000 nga n'oluusi tamuwa oba nga tazimuwa. Ennyumba yagimujjamu n'amutwala e Lusanja n'amupangisiza n'asasula emyezi 3 kyokka yabadde amaze okumutegeeza nga bw'atajja kuddamu kumusasulira ssente endala. Okyawa bulungi nnyo. Ekisinga okutuluma omuwala w'agamba nti baatugaanye okulaba ku maama waffe yadde okumuwa ku byokula kyokka nga yabadde obulwadde bumuluma ndowooza ng'alina obulwadde bwe yeetaaga okufunirwa eddagala. Oyo muwala w'ani w'omukyala Nassali oba Mama Bridget amanyikiddwa nga Brenda Nakigudde. Kati nno wano yagasseeko n'ayogera emirimu maama we gy'akolera abasumba. Yagambye atya? Yagambye nti maama wange abadde akolera abasumba bangi nnyo. Yakolerako omusumba Yiga, Ssenyonga, Siraje n'abalala. Omulimu guno eno ndowooza abadde agukoledde ebbanga ddene era ng'akola ki? Akola omulimu ogw'okunoonyeza abasumba obujulizi obw'obulimba mu kkanisa. Bino bigambo bya mwana. Omusumba Ssenyonga mu kifo ky'okusiba maama bandikkaanyiza ku nsonga zaabwe naye alowooza nti maama agenda kwabya ebyama byabwe byonna bye babadde bakola naddala mu kupanga obujulizi n'awuddisa abagoberezi. Ebyo byonna si bigambo byange, nkubuulira bigambo ebibadde mu mawulire era ebyavuddeyo. Kati nno mwana omwana n'agatako n'agamba nti nno omukozi wa Pastor Ssenyonga bw'atyo nti yafunisa muto olubuto byali bitya. Agamba nti muto we amanyikiddwa nga Bridget Namuli yafuna olubuto mu muvubuka omusumba Ssenyonga gwayamba ayitibwa Boni. Kyokka yali asuubiza okumulabirira n'atuuka ekiseera okuzaala nga mu butuufu yazaala omwana nga tannaba na kutuuka. Kyokka mu ddwaliro ne babagobayo olw'obutaba na ssente. Oluvannyuma omwana yafa ne tumuziika ekiya mu Luweero. Ekyo binabo bitegedde omwana akyatuwa bwino Brenda Nakigudde. Kati nno waneno bantu bangi nnyo abayogedde ku eno ensonga, ono n'ayogera kino n'ono n'ayogera kiri. Naye omwogezi wa CMY wano mu ggwanga erya Uganda omwami amanyikiddwa nga Charles Twine
ono nga yayogerera bambega ba police yagambye nti balina omusango ku file number GEF 1056 kyokka yaganye okwogera omuntu omutuufu eyagu oba yaguwaabidde owulira yaganye okwogera omuntu omutuufu eyagudde ku nassali ne ojulongo omusango ekifuna bulungi nnyo kale kati abasume mubera mutandise okweyabya bwe mutu tetumanye kituufu na kikyamu naye nga ffe tubawadde mawulire agali ku saidi eyo embiranye weeziri nnyonyonyo jjukira omusumba Ssenyonga ye avumirira abasumba abamu era nga mu basumba abavumirira mulimu Pastor Kakande mulimu ono Brother Loni mulimu n'abalala kukasobeera awo nga mbutuufu okola ebyamagero n'ebirala ye agamba nti bakola bya kifere yagamba nti abo bawuddisa ndiga babbi baagala kutwala ssente so nga leba n'abasumba abalala bagamba nti ye yeeyagaliza yekka ayagala abagoberezi baabwe baveeyo gye bali ate bamwegatteko banono bonabona abasuma motu bayina ssente epya n'enkadde Brother Loni aka TV ndoza mugiraba Pastor Ssenyonga topu mugiraba ni Pastor Kakande Glorious Gundi TV nayo mugiraba kati tetumanyi entalo zino ezirimu akasente banange ho tezigwa ale tezikutuka neka tulinde tulabe bichi ebinaddako nze sigawamulishi.